Bonna Baseke Made in Radio Simba. Amoti nkomya wera 211 mugenda kunekulira mulago mbadde mu lisesi nolo ebikola byammwe bimpalirizo komawo wenjogera alwo omukyala yapapaganye ne bbawe n'amulago omutima ng'ali ku nsonga egamba nti tota kibenga tona kikene nyandusu oba omukadde akwasiza ku mmere nyabo kiki ekyabayombeseza n'omusajja ne mutuuka n'okulwana omusajja njoga nnyo yeye akati ng'omulanga ki omusajja omwenzi nayenze kuza omulaba yakedde mu ddwaliro ngumulwadde wabula mbandi wano ng'akuba essimu otyo kati ate n'omukyala gwendaba gwali naye wano oyo wali naye oba ali awo omwanyoko ngumwanyoko bagamba mwannyina owulidde mpulira ng'amukubira essimu jangu onsinkane wano omwami ng'akubira ono mwannyina mbw ajja amusanga eno mu ddwaliro owulidde kati okola ki nzijja mubako emabega ani gwovaako emabega oyo wali naye oba ali awo omwanyoko ngumwanyoko mbasinkana nga bali babiri baganda bange ayinza okuba nga bambi mwannyina kati nze anyumiza ate nti oyo omwanyoko kumbi nga mukazi we kati gwe bwabakutte ajje kenyini ajja ambubikirako ensonyi azifuula busungu ngwanzireko ankube ankuba atya ye amanyirani amanyirani hakumanyira kubanga gwoli munafu oli mukazi tolina kyoyinza kukolawo kitiisa naye omusajja n'omulinya kagere n'omutamumalako emirembe ate nga tominamu n'abaana mulinamu abaana babiri oli mutuufu awo kati leka nkubuuze guno gwe mulundi gwe gusoose okulwana ne bbaawo si gwe gusoose kulwana olimba gwe mubuuze waliwo namusumitaku n'ekiso lindako omanyiza njagala bukakafu kuwama muzeeyi kituufu oyo omukazi mulalu leka nno soko leka nno nkeberere oyinza okumita omulalu nga mutuufu ku kisambi leka bikula ekisambi wamanya aba tukole tutya akikulage ndaga leka ndaga ekisambi kati obadde wakana kimusajja gwe ekiso akifumitawa ku kisambi ama muzeeyi golaba oti yanfumita nnyo labayo byonna byonna yabitwaliramu Bonna Baseke Made in Radio Simba.